The Newsroom, where untold story is revealed. Kanso Elias Luyimbazi Narukola ayambalaganye ne General Muhoozi kufa naye. Ebigambo bya Narukola tebiwoomako wadde akamu n'akeddagala. Kaali munnamateeka Court of International Criminal Court yagenda okulamula omusango guno era agamba nti mpawo na kimu kiri mu mateeka. Kanso Elias Luyimbazi Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Luyimbazi Narukola alaba nno kyakoze RCC wa Jinja City ono nno ng'ekikonde kinyokedde mu studio za Palo FM Radio. Nzedde ni akutuusaako ensonga ku mukutu guno n'obwombeefu obw'ekika ekyawaggulu nkusaba video soko gimpere like etambule etuuke ku buli ssekinnoomu ali yagenda maaso n'okuba nga atulaba ate era mu ngeri y'emu njagala okubeera nga nkusaba gwe munywanyi ngoberera nga gwe munuuli gwo ogusosola ba video zaffe oba obadde ng'oziraba nga tonna subscribe nga munywanyi wano woosanga amawulire ge tukuleetera mu kadde akatuufu era nkusaba ekintu kimu kyokka ogende maaso n'okubeera nga munange osubscribinga ku Beyond the Newsroom. Awo wennyini sijja kubeera nga nandaga nga mabere ga mwanzikiriza tutandikire uliriza bulungi ebigambo bino tugenda kubeera nga ate tubijjamu tumanye ddala ekituufu bano abasajja ki kye batulowooleza era kiki kye bafudde bannayuganda. Wuliriza ebigambo bya musajja mukulu ono. Yabuzibwawo gavumenti yatuttewa edi mutwe mu kooti ki musaawa mmeka Muhoozi yatuttewa edi mutwe nze kugambye nti government musaawa mmeka balina omutwalira mu Muhoozi official wa government kyembuuza ani akola arrest ku civilian abuzaawo obuze ebikola bya busibira tewali kukolwauliriza kinyombi ekyenjawulo kya nakumeka edi mutwe z'amaze ng'abuziddwawo mufu oba mulamu bw'atwalibwawa wa Muhoozi wakaawe Muhoozi yekomera Muhoozi si official wa government Muhoozi alina legal procedures kizakozesa abatuyita bayagoloza tetutegeera akana mmwe abantu kata musajja mukulu ono RCC bamugajambulire mu studio era Narukola alabye biri bityo talinze program kuggwa n'afuluma ng'awulira takyebeera. Musajja mukulu ono entabo yonna weevudde agambye nti gavumenti eno si ya musibira mu bbwa, gavumenti eno tewamba bantu, gavumenti eno tetta bantu, gavumenti eno tebuzaawo bantu, wabula abantu nga ba Edi Mutwe gavumenti ebeegenze maaso n'okubeera ng'ebasiba. Narukola atuuse okumujjukiza ku mbeera yali ekawempe mu ngeri gye baatulugunyamu abantu n'ategeeza n'abafu ab'NRM baabakuba. Bannayuganda amazima amatuufu ne constitution ya Uganda ne bwe tutunula mu Penal Code Act abantu abazizza emisango bakwatibwa batya era bavunaanwa batya temulimu kintu kya kidnapping yengeri gye bajja n'ogwira omuntu n'omutukwata abruptly n'omuteeka ewantu watategerekeka n'ogenda maaso n'okubeera nga
omuteekeyo for your personal interests or for your clique oba ka clique k'abantu for your individual interests. Wabula arrest yengeri police oba ekitongole kyonna ekikuuma ddembe ne police yevunaanyizibwa n'okukola arrest erina oku-issuinga arrest warrant ne bagamba nti kabatuuza James wetaagibwa ku police obutasukka ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno weereete n'ogenda ku police onnyonnyole bakunnyonnyole musango ki ne bakuteekayo ne bakusiba obutasukka ssaawa 24 n'otwalibwa mu kooti n'osomerwa emusango gwo then n'olyoka osindikibwa either ku prison oba ne bakuwa a court bail. Bw'omala olina okugobererayo procedure yonna ate era omuntu bakukkiriza okubeera n'eddembe lyo ery'obwebange eri bannamateeka abo ogenda mu maaso n'okutunula mu fayiro yo n'okukola legal procedures ng'amateeka bwe googera. Kaakati kino ekyokukwata omuntu ne bakusanga ng'obadde otambula ne bakuba ne bakuteeka wansi mu drone ne bakubuuzawo ne bakuba ne bakugyamu amannyo, this is abduction and torture. And it's a highly level of human rights abuse. It's human rights abuse. Kuba kutyoboola ddembe ly'abuntu. Era n'ebitongole ebirwanyirizi by'eddembe wano we biba birina ogenda maaso n'okuviirayo. Bano nno olutalo luno lugenze maaso n'okubeera nga luwanvuwa okutuukira ddala nno Nalukola w'aviiridde mu studio. Kiki kwe kivudde? Ye video eno gye njagala okuwa. Wuliriza ebigambo bya musajja mukulu ono RCC. Wulira. Yenze Ninsimaga Kibayo, Assistant RCC Wejinja City, Southern Division. Government does not abduct. Abduct kitegeeza ki? Okubuzaawo government eno bwe yali ejja mu bukulembeze. Ebimu ku ebyo bye yajja okumalawo bye byali mu government ezaasookawo. Uliza kano. NUP eganti mwakute edi muntu ne mubuzaawo. You see, mubanga tono nnyo government agencies. Jeno Moses kan Uganda ganti ali mu basement. Kati statement jokola RCC so ganti government tebuzaawo. Government does not abduct. Government ne agencies zaayo zikola arrest. Bano bonna bannamateeka ekirungi ekyenjawulo ya program eno bano bonna abajja muno babeera bannamateeka. Government arrests, government does not abduct, government take kidnapping. Ekyo kimu nti ekyenjawulo kya government eno yo yajja okumalawo ebyali biriwo. Wa government ezaasookawo zo ezaali ezabasibira mu bbwa zaabuzangawo abantu wetwogerera wano yali Saabalamuzi uliriza soko ulirize yali Saabalamuzi Mulamba Bendi Kiwanuka tukuza n'olunaku lwe mu judicial yabuzibwawo n'okutuusa kati yali governor bamuyitanga mu biru yabuzibwawo government Muhozi yatuttewa edimutwe mu kooti ki musaawa mmeka Muhozi yatuttewa you see nze kugambye nti government agencies musaawa mmeka balina omutwalira mu kooti official wa government Chembuza ani akola arrest ku civilian nti Muhozi part of government abuzaawo abantu Rokoze bya busibira you see tewali bukorwa watu inachafugira nuna uliriza kinyombi ekyenjawulo kya government meka edimutwe z'amazenga abuziddwawo mufu oba mulamu bwatwali bwawa wa Muhozi wakaawe Muhozi yekomera eyo gazette Muhozi sio official wa government you see watu inachakwogera ko dayo inja Muhozi ya inofaristina Kyannaku nnyo okukugamba nti gundi weeyonoonedde ng'empale gy'olimu ya bituli n'ogezaako okkuba ebiraka ng'oteekayo ebikoola ne weerabira nti buli lw'otambula bw'oti ebikoola byeweenyuka ne bikkirira ogenda okuyita mu kibuga kyonna ng'obwana obuto buseka nga buli gw'oyitako olaba aseka naye nga weerabidde nga abantu nga basanyufu bannange bandabyeko leero abantu basanyufu kumbe ekisanyusa abantu bituli bya mpale ng'amanyuma mu nsonyiwemu nga
obutuuliro obugendera bweru buti gwogamba bannange ndirwo no abantu bannange banjagala. If the government does not abduct people, it arrests. Where is the arrest warrant? Jeba issuing and bawa Eddie Mutwe. Ugandans are wise enough, they are literate enough, they are wise enough to know the difference between arrest and abduction. Waliwo ebifo ebiri gazetted okusibibwamu omuntu kakati oli yatugambye ali mu basement. Ekyo kimu tekikirizibwa mu mateeka. Era singa human rights ebadde ekola, singa ensonga ngezo yazingidde mudda, singa ebitongole by'ensi yonna bivuddeyo ne bikwata omumuli ku nsonga zino, kubanga bumenyi bw'amateeka ekiraga nti tewaliwo ddembe ly'abuntu, ekyo kye kimu ku byo. Safe houses tezikirizibwa mu mateeka ne mu ssemateeka mu constitution ya Uganda, ne bw'oleeta ya mwaka kipaka ku ya 2025 tewaliwo wali nti tulina gazetted safe houses zigenda tuyambako ku kino n'ekino n'ekino n'ekino. N'omulimu gw'amagye geggwanga amalungi ennyo si gwa ku arresting abantu bano, nedda gwa kukuuma borders zaffe. Poliisi yevunaanyizibwa ku misango gino, yeyina okwa arresting abantu ne bateeka mu kooti ne bawozesebwa mu mateeka. Kyova laba kanso Nalukoola agenze maaso n'okukambuwala nnyo nnyini ddala, naye mazima ddala ku byamu akafaananyi ng'ara siso ono mutabaniwo gwe tunuuliramuko, kale ye naye atuukeko mu kifaananyi atunule nga Eddie Mutwe muganda we oba taata we nga yali mu mbeera eyo. Si ye yekka atugambye wano tukuza olunaku lwa Bendikito Kiwanuka yattibwa ku mulembe gw'Amini, naye ne bamubuuza Kibalama aliwa tasobola kubeera nga amunnyonnyola. Alipoota ziganye okufuluma ku nfa y'Abakaweesi, Kirumira n'abantu abalala, Sheikh Nuhu Muzaata, ebyo boogera birala. Ebintu bingi nnyo nnyini. Waliwo n'omusajja yali mu Islamu ngundi, yani is it Dr. Kalisa something like that, story ndala. Ono yali bba wa Mama Fina Major Zit General Kigundu. Kwegamba tuviiriddwako abantu bangi ennyo nnyini ddala ab'amakulu ennyo mu ggwanga nga ne alipoota tezaafuluma, ne weebuuza yiyi Mukama twatuukawo ddi wano. Ino kanseri ya Siruyimbazi Nalukoola muganda wa akwategeeza kibeera kya buntu okwetonda, ekitegeeza nti abakuba abantu basikala bakuba abantu simbu mu abatuma kyali kya buntu. Okusookera ddala nkugambye nti okusinziira mu nnono nze kyemmanyi mu nnono za abakuumaddembe ne n'amateeka ge bagoberera temuliimu egamba nti gwogende olumye munnayuganda oba oti oboole eddembe lye, kubanga n'amateeka gennyini ge tulinawo. Ono Honorable Kenny Bukyamuzinoza mu 2012 yali tanagenda mu parliament, naye waliwo etteeka lijje eryakolebwa wali mu parliament, yes, etteeka eryo ery'okuziyiza Prevention and Prohibition of Torture Act, anti-torture webale nnyo mu 2012 eryo etteekawo eriri. Ne mu 2019 tulina etteeka eryakolebwa lye tuyita the Human Rights Enforcement Act, enyingo namba mwere etteeka e10 kazi kamalize na kanko information jibule sagadde oyogere out of anguish anguish nti oli munyeevu n'okuba ebyakolebwa. Siri munyeevu, I'm condemning. Don't merely condemn. Be straight in what you are analyzing. Mu lulimi lw'ekijaasi oba olw'ebyokwekuuma waliwo chain of command. Teri musirikale asobola kukola kyabyambyo nekyo nga talina command. Meaning those people boyogerako abajjati balina commandment gye bali bafulfillinga. Balina ekiragiro ku baali batambulira. Yes. Okusookera ddala it is greatly regrettable. Omuntu okubeera ng'oli mukuumaddembe. I hope you have understood. Absolutely.
It is regrettable omuntu okubanga oli mukuuma ddembe n'ogenda ate owulira ng'ayogera ne yeekuuna wano nabadde ali ku nsonga ki eza Jaati bwe yagenda maaso n'okukwata Nalukola ne bamulwa ku piki ne bamukuba emiggo ne basiba abantu bayitawo ne babamenya amagulu ne bakuba abantu ne batuuka n'okuyuza obululu ekawempe nga kaakati Nambi alina mu kooti agamba Nalukola yabba obululu bwe era ne bakola ensasagge obululu obumu ne butabalibwa bwagamba nti yawangula eyo nno si gye ndaga naye nga musajja mukulu ono agamba eddembe lingi nnyo era ebitongole by'okwerinda mpaawo na nsobi yonna gye byakola and the same side n'agamba nti ate it is regrettable ekyamazima kyakwejjusa nnyo okulaba ebitongole biriwo okukuuma eddembe ate nga lityoboola eddembe ly'abannayuganda. Then who is fooling who? If you're supporting people who did such acts and at the same side you're defending them. By the way, there is nothing as hard as being a PR. Okola PR kizibu nnyo kuba olwo kyokuba ebiraka nga tekikubika nga ne bw'oba oyagala nnyo nga tekikubika. Kanso Nalukola studio bagifulumyemu misinde kankulage video eno biibino wano nga bwe bibadde. Ate busungu butya ligo process ya muhoze eriwa eteeka ligamba gwe bakute kale teyamukidinapinze yamwarestinze eteeka ligamba gwe barestinze atwalibwa mu kooti mu bbanga ki simu sawa na mu munana bukyamubuzawo kati sawa mmeka agaye muyombesa kubo baba serike mukatale Kanso Nalukola Elias atabuse ne RCC wejinja oluvanyuma lw'okugamba mbu bagambe babasaledde mu katale muyombesa kubo ne mu kooti edi mutwe otulabye tuli Kongo tuyombera Uganda olaba tuyombera Kongo wendi wano mu Uganda wengambira oyo mwami assistant RCC byagamba bya butalimu bwabanga muhozi yakoze arrest omuntu gwe bakutenga ayina omusango bamutwala mu kooti musawa na mu munana katyaliwa bwe basikidinapo nti sikubuzaawo yabaffe gwe bakutte bamutwalawa bamutwala mu gazetted place basement ya mbwana muhozi bagigazetinga bati RCC wenawe bakwate bakuteekeyo mu basement y'omu ayeffe babi ekyokukola ani yakoze obukyamu okuva ku ntandikwa bw'oba gwakulira amagye ng'olina ne ziccepe nga wasoma ebitabo yeyo enkola gye bakolamu oyagala nze mpite mu mateeka ki nga gwe toyise mu mateeka nga tegwayina emmundu nkugambye njogera kwogera tekiri mu mateeka kiri mu mateeka ndi mukwogera nze olabye nnyina kyenkola ekimenya amateeka njogera agambe programu ekyaddemu obusungu njogera mututuusizawola mwe mulabanga ekyo kibi nnyo ku bikolobero bye mutukola Museveni bwe yanyiga mu kalulu teyagenda n'akuba emmundu ffe tugenda mu kooti ate ne mulaba nga tuli babi nnyo mwewuunyisa oyo nno Kanso Elias Luyimbazi Nalukola the true meaning nti katulako ebisebuka kasajja kampyo kanyomera mitala wa mugga gyokoma okunyigiriza ennyindo kyalwadde akiyo gizaazaawo omusaayi ye musajja mukulu Elias Luyimbazi Nalukola. Kiki kyolowooza ku nsonga eyo munnayuganda? Zino video zikola nasazeewo zikwasa mmwe bannayuganda mmwe muba musalawo kiki kye mulowooza musa mu comment section yawo ne tewerabira kumpa like ate ogere basi n'okuba nga osubscribinga. God bless. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.